Mpaka za Miss ni Mr. Boke de Oulira binonga zina tero kutuka kunkomerero ya Zorba nyuma laba konta nyama kumia abiri. Abatu alibo kutende kwa mbutu camp kati basigade kuminabata anuboka. Olale laba konta nyuma na waga simbaga inabala muzio kubade suna beni owebi nyanya nyanya. Joseph Batesa nyurobi na mweruka nabala eranga wanubudiomo weda. Alaga chari na okusinzira ebanga lia mazenga atende kwa abakugu mbade. Okuyimba nokukola malobozi. Bakira bakonta nyibuli omwafu okulira nakokula banga tawanduka mu mpaka zino abamu kubayise obasime Katonda abayambi ne bategeeza nga bagenda okwongera mu amaanyi okulaba nga tebawanduka ku lukonta n'oluddako basobole okutwala ssente n'ettaka eryateekebwawo nga n'abamu batuuse n'okukaaba ekyapa n'emiliyoni z'ekkumi tubitwala. Suna Beni ayogedde emu ku ebyo basinziddeko nga basala empaka zino n'asaba bayisemu okwongera mu amaanyi ate baleme kutya. Mwana n'ayimba n'akuba ekivuga kugamba ulabire ddala nga package ng'ejjudde bulungi nnyo ali full package.